nsula nga sebase nsula nga ntide nange nga simanyi kiki ekituddako nsaba gavumenti enyambe n'abaana bange be nasigala nabo wano kubanga batuli bubi ekibuli lwaki omusango gwaffe gwafa obujulizi bwabulira wa bwalagawa lwaki fayiro yaffe y'okufa kw'omwana tetambula eyaba suspecting ezaabwe zitambula okutusiba eruzira nsaba obwenkanya maama nabbanja wona woli oli mukyala muzadde nkusaba obwenkanya mu nyambe buli mukyala yenali eyo omukulembeze nsaba mu nyambe njagala obwenkanya bw'okufa kw'omwana wange kubanga saawe eno nze n'omwami wange ffe tuli kusibibwa babadde batwagala ruzira nga tuwumbawumba twagala okumanya avunaanibwa yakwatibwa oba ali abutaala secondly omwami waali wa era oli mu mbeera ki kati embeera gye ndimu kati basaspekti bonna tebakwatibwa bali ku kyalo bayinayina basiiba batuduulira nga bwe babajjako statimenti nga bwe babajjako musayi ne babakola buli kimu kyonna twafunamu ki twatambula ekibuli nga twagala kumanya ebyava mu bujulizo mu musayi gwe babajjako na biki nga byonna baabifaafaaganya tebirabikako ne tugamba nze n'omwami wange katwekubira omulanga kubamawulire bwe twekubira omulanga kubamawulire owamawulire abatanagatuusa gye galaze oyo omwami ng'agakwatira mukubo bw'amala ogakwatira mukubo agamawulire ng'atutwala mu kkooti ng'atuwaabira kkooti z'emakindye zonna yazibuuka n'atuwaabira mu high court nze n'omwami wange tumaze omwaka mulamba nga tuyina kkooti gye tugenda okuwoozaamu eyo kkooti tubadde tetunaba kumala kugiwooza mu November omwaka oguwedde mbadde ndina olubuto nga lukulu mu November omwaka oguwedde naku z'omwezi 22 ne batuleetera samonizi ezituyita mu kkooti mu Buganda Road ennaku z'omwezi 22 baleeta samonizi 23, 24 n'enzaala nga ndina kawere samonizi ezo nga zituwagala mu kkooti ennaku z'omwezi 4 mu December ng'ekigendererwa tugende mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 4 mu December nze n'omwami wange abaafiirwa omwana ne tuziika omwana mwana yafa mu bukambwe ensi yonna ng'eraba omwami oyo nga tutaddeko omusango kubanga twamwogerako ku mawulire n'atuteekako omusango gwa kuwogera erinnya lye mu mawulire kyekibadde kitutwaza ruzira okutusiba kati bwe bali batutwala ruzira okutusiba omwami wange n'abula simanyi oba yasibibwa kubanga ntambudde mu prisoni zonna nga munoonya taliiyo mu poliisi zonna munoonya taliiyo simanyi ekifa ku mwami wange oba mulamu oba yafa oba ali mu mbeera ki simanyi mbeera gy'alimu yava wano nga nkyalina kawere wa wiiki emu ne bamudusa ku kyalo omusajja yafiirwa omwana we n'amuziika ne tufiirwa omwana waffe mu bukambwe tebaagala twogere ku kigambo omwana yafa omwana teyafa accident omwana teyalwala omwana yatibwa ensi yonna n'eraba nti omwana yatibwa butibwa mbadde manyi omuntu bw'aba atiddwa poliisi ebuuza mwina gwe musuubiriza yakikola betwasuubiriza ba suspect saawa eno bali kutusiba kututeeka mu prison eruzira nze n'omwami wange baagala batusibe n'abaana basigaddewo basigale wano nga babonaabona nsaba obwenkanya nsaba poliisi y'ekibuli enkolera obwenkanya lwaki emisango gy'aba suspect gitambula egyaffe nga tegitambula lwaki fayiro yaffe baagiyita eyaba n'okutusi baffe abaafiirwa ebyabwe nga bitambula lwaki mbuuza poliisi mbuuza ne gavumenti ya Museveni nsaba obwenkanya gavumenti ya Museveni enyambe omwana wange yatibwa ensi yonna n'eraba bamukola ebintu bingi saawa eno bantwala luzira omwami yadduka yabula nga baagala mutwala luzira bamusibe fayiro z'aba suspect ezaabwe zitambula naye zaffe abaafiirwa tezitambula ziremedde ekibuli basuspect bali ku kyalo beeyinayina bali mu kutusiba bo balwananye okweggyako omusango gw'okufa kw'omwana lwaki balwana okweggyako omusango ogwo lwaki fayiro bagitambulirako ne bagyonoona bakkirize tugende mu kkooti tuwoze nabo batusinge bulungi
efairo yafe yona bajita ne bajimala wo mm? Bulirucha bapanga kalala tubera wanono mwami wange tufuna amasimu ngabatuita ku police ngabatugamba fairo ye bwabula mu fairo tebulimu mukolo bujulizo obulala ngabatunonyako tukolo bujulizo butafanana nobwasoka batukwato omusango ekyensaba government nsaba government n'abakulu bonna abali eyo batuyambe ku fairo y'omwana waffe okufa fairo yafa saweno basuspect bali kutusiba batuwagala luzira nze n'omwami wange mbuza lwaki emisango gy'aba suspect gitambula ogwaffe nga tegutambula nga gwafa saweno wenjogerera omwami wange amaze emyezi ebiri nga tali mu maka wano bamudusa nga bamunonya omutwala luzira simanyi wali nsaba obwenkanya bw'okufa kw'omwana wange ono kubanga yatibwa teyafa accident teyalwala nsaba na gavumenti enyambe njagala kumanya omwami wange wali oba yakwatibwa oba yasibibwa oba yalagawa njagala kumanya wali nze mugenyi Muzaffar Kato ssentebe w'abavubuka b'e Kanyogoga ensonga zino omwana oyo yabula mumbula gye yabulamu nitandika okugezaako okumunoonya ng'abaana ye babula bulijjo tugenda okukizuula enkeera yaalwo ku makya nga batugamba waliwo omulambo gw'omwana oguyina we guli tugenda okutuukawo ng'omwana gwe tusuze tunoonya yooyo poliisi netandika okunoonyereza era ne wabaawo abakwatibwa nga mu musango bwe gubeera nti tegubulaako suspect afayiro tetumanyi na waweetuuse ebyo byonna bigenda okubeerawo nga fayiro basoose gifuula ya politics negende wa Nakalema kyetamanyi oba fayiro ya mada etuukete wa Nakalema tugenda okukizuula nga fayiro eri wa Nakalema n'abagitwalayo mu ntwalayo gye bagitwalamu bwe yavaayo wakati mu kulwanagana okw'amaanyi fayiro nedda weeyina okubeera kyokka we yamala okudda weeyina okubeera tugenda okeera okuwulira nti poliisi nga yo yamaze okunoonyereza neeta bebadde esuubira nti beba suspect nga n'abamu yali tennaba kubakwata kye tutamanyi oba obujulizi yabujjawa nga bonna bonna be yali enoonya yakwatako batono abamu neeta bakwata nabakwata fayiro eyo n'ekoma awo era okunoonyereza kubadde kugenda mu maaso naye nga buli woogenda osanga mu kunoonyereza fayiro bagikwese tomanyi waweeri statements ezimu baziggyemu mu fayiro ezaba suspect kyokka ne bamaliriza ate ne batondawo bu diversion bw'emisango sanga egitalina makulu tugenda okeera ku makya nga tata w'omwana talabika nga bamuweereza ekibaluwa kya kkooti akwatibwe wonna w'asangibwa so kye twagala okumanya poliisi kuba poliisi y'emu eri mu creating emisango egy'enjawulo ye poliisi y'emu era eyina fayiro y'omwana twagala kumanya poliisi eyo eyina kye yalya wakati mu kunoonyereza poliisi eyo ekolera ani oba bayinza okuba nga bano abakola ekikolwa kino bayina ebifo bye bayina mu gavumenti kwe kubanga bababikkirira ffe kye tufa ku poliisi twagala fayiro ya mwana twagala kumanya abatta omwana n'okumanya emisango gye bali mu kuriyetinga okwagala okusiba abazadde b'omwana bagezaako okutta musango gwa mwana kiki ebirala kye bagezaako okunoonya so kye kigendererwa kyaffe era ng'abatuuze b'ekyalo kino twagala kumanya batta mwana twagala kumanya baani abaakwata omwana ne bamutta twagala kumanya lwaki fayiro eno bagifuddeyo ebyobufuzi nga fayiro ya mada ate bali mu kugifulaya byabufuzi so gwe mulanga gwaffe gwe tukuba n'okwongera okusaba gavumenti batunoonyeze kutatawo omwana ono eyafa kuba tetumanyi wawaali so mu byonna twagala bwenkanya bwa mwana kuba fayiro gye bali mu kuleeta eri ey'omwana yandibadde yeewulirwa okusalawo kino kye bagezaako okubuzaabuza.